Erinnya lyange nze Namanda Florence, nga nviiridde Kajjansi, nga ndi mukyala azaalibwa e Masaka, nnina emyaka 28, nga nzize wano okubuka EDTV nga nnoonya omwami. Omwami oyo alina okuba ng'alina bino wammanga. Omwami oyo alina okuba nga yazimba, ng'alina care ku mukyala, ng'alina abaana sagala mwami atazaalangako. Mwami oyo bw'aba alina abaana nga tasukka baana 3 ate nga si bakulu nnyo. Nze nnina abaana 2, omuwala n'omulenzi, ng'era omwana omu abeera ne taata we, omuwala nze abeera naye. Naye ate sinoonya mwami ajja kutwala bye nnyina, njagala omwami ananyongerako. Nina bizinensi ya dduuka naye ate nga njagala ng'ojje ng'onkulaakulanya bukulaakulanya, wabula so si kutwala bwe nnyina. Era omwami bw'oba toyina ng'oli bubi, tawaana kuba ku ssimu yange.